Musumba. Obutatu wala budde bungi nyo. Ze Musumba, Yesu ye mununuzi wange nawe. So baba gano kugenda makanisa amalala. Musumba nebo genda mukanisa endala. Era obwedda tukinyumya ne wali ku office. Nga bw'obosa biddeyo tokkirizibwa kwata mu nsawo yo. Oweeyo ekiweebwayo oba ekimu ky'ekkumi. Awo ekimu ky'ekkumi olina kuvuga okitwale gye baakusabirira ne bakuwa omukisa. Musabo. Musabo. Olina kuddayo mu ssabo lyo. Kati nze nali mpitanga wano nga sibitegeera. Nze n'embeera wano nsagala natunulawo. Nga ffe bw'oyita ababi. Nga siri ntolina ne bw'oyinza kunkakasa mbu nkyame wano. Naye eddembe lyenfunye mu compound eno. Obulamu bwe ndina. Engalo zikuwe nga za Yesu nga z'amaanyi. Musumba najja n'emisota gyali ena. Eri balabayo ku misota, mwe temwalabayo ku misota. Eyo musabe eyo gye mwali musabira. Nze Musumba emisota gye mbadde nagyo nga gyo gimbeeramu waka nga ginzijira mu birooto era ogumu gukyanemedde mu visioni gwe gwasingira ddala okunjavuwaza gwali musota gwa bulaaka nga guva ngaano ne petrol station eri nga muwanvu bwe gutyo nga muwanvu ate nga gwayasama bwe guti kati omusota ogwo okuva lwota mu birooto Musumba buli kange konaazi omuntu ayali abeera ne zikyeka yali abeera ne ki era kati ndina justice duplicate za checks olumu olusi zenda bakoze na bankingirangako Musumba kati ne bwoba nze abaana abange nga ndina ne seefu gye mbateeraawo ey'ebinusunusu ayagala ekyokulya mwakwata n'agenda n'agula Musumba saawa zino n'abaana nabaddukako bali waka omukyala ankubidde olwaleero n'aŋŋamba enkya yidi oba okwosa enkya abaana yidi obafunidde ki ne mugamba maama w'abaana wendi nina ku kyaki nze byayidi sikyabimanya nabimanya abaana nakasuseeyo niwalokose kati Yesu ye Mukama n'ekyo kubanga tosobola kubagabirira kisi kirungi kwega sente zo zonna omulabe yazitwala yakubako emikisa gyo n'akuwa ebisiraani kasita oyingizamu ebbaasa kasita nabbi w'obulimbo n'akusaba ebbaasa n'ogiwaayo vwoti n'ogitekamu sente obwavu nga buyingira ezo ebbaasa zirimu emizimu girimu emizimu zenyini baatugamba wano nti emisota zisooka na kukitambulirako bwe ziti nga tebannagigaba mu bantu ejo ezebbaasa ezo zirimu setaani mungi nnyo kale ndagira buli musamba gwonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu gukuveeko olwaleero mu linnya lya Yesu ogwo musota omuddugavu gugenda kuvaako olwaleero ogwo musota omuwanvu omuddugavu ngugoba mu linnya lya Yesu vaayo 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 olwaleero vaayo mu linnya lya Yesu goba dayimooni goba dayimooni tulagira buli musambwa tulagira buli muzimu tulagira buli dayimooni tulagira buli mwoyo mubi vaayo olwaleero vaayo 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 gw'omusota vaayo gw'omusota vaayo gw'omusota vaayo gw'omusota vaayo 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 olwaleero tukugoba olwaleero mu linnya lya Yesu tukuggyayo mu linnya lya Yesu tukugoba mu linnya lya Yesu muveeko omusajja ono mufulume fuluma fuluma olwaleero fuluma mu linnya lya Yesu fuluma mu linnya lya Yesu goba gigobe gyonna mu kibuga yonna gigobe wonna we ugiri wona n'olwaleero wonna we giri wano gigobe fire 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 tugoba buli musambwa tugoba buli dayimooni tugoba buli muzimu gwonna vaayo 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 fire vaayo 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 musota gwo vaayo vaayo olwaleero musumulule musajja ono musumulule musajja ono musumulule omusajja ono gw'omuzimu gw'omunabbi w'obulimba gw'omuzimu gw'anabbi w'obulimba gw'omuzimu gw'anabbi w'obulimba vaayo musumulule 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 olwaleero dayimooni mugwagwa viirayo ddala togenda kudda togenda kudda togenda kudda olwaleero togenda kudda olwaleero todda
kanga omusoto muduka fo kujja miroto omusoto muduka fo kujja miroto omusoto muduka fo kumuchamo okumwambaza okumwambala nayagala bakazi okumuchalira ekiro okumwe bakake ekiro daimoni owenzi emizimu ejobwavu emisama namajini ebyokola ne rubale vayo mu linnya lya Yesu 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 yongera fire fire uyongere yongere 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 you serpent get out get out get out get out vayo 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 mu linnya lya Yesu vayo rwalero ovayo rwalero ovayo rwalero mulinnya lya Yesu mulinnya lya Yesu ovayo rwalero vayo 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 kubira Yesu engalonga za amanyi tusumulo mulinnya gwa Yesu musayi gwa mukama gubere naye buli kikolimo kyonna mukama tekawo omukisa wekibadde obulamu bwe butereeze weebale katonda waffe weebale katonda waffe omusota tuguwangudde mu linnya lya Yesu tuguwangudde mu linnya lya Yesu gukyagenda gukyagenda gugwo gukyagenda tuguwangudde mu linnya lya Yesu tuguwangudde mu linnya lya Yesu tukuwangudde musota gwe tuguwangudde gwo musota kuva mu sinagoga tukuwangula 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 tukuwangula